Mukama Katonda tugabize emyaka 25 teri yalina bugumiikiriza nga Katonda. Katonda eggwanga lino ligumiikiriza emyaka 25 mwaka gwa 25 okujja gwe mwaka ogujja emyaka 25 kiweddeko Mukama lyagumiikiriza eggwanga lino. Naye mu myaka 25 wavuddeyo omwaka gumu n'ekitundu Mukama Katonda lwategeezezza n'abakuba ategeezezza ekyo kyeyeetaaga. Omwaka gumu n'ekitundu gugenda kutumala okulaba nga tugenda kuyimirira mu kitundu okulaba nga enteekateeka ya Katonda gyali ateekateeka gyavudde ng'alajja n'emyaka 25 egenda kutuukira mu mwaka gwa 2021. Omwaka 2021 ebintu bigenda kutandika okukyuka mu ggwanga lino. Katonda w'ekitiibwa ate n'ow'ekisa agamba nti eggwanga aliise ng'agenda ddifukako omwoyo we ow'amaanyi, ng'agenda ddifukako ejjengo lye ery'amafuta, nga buli amawanga gonna gajja wano nga gagenda okufuna okubeerwa okuva eri Katonda. Uganda Jomo Omyotukuvu yaŋŋambye nti oba mulokole oba si mulokole Katonda agenda kubalabira mu tulwalimu nga ffenna tuli Bayudaaya. Ekitiibwa kya Katonda ekisukkulumu mu bitiibwa byonna bye yali assizza okuva 2021 agenda kissa ku ggwanga lino. Waliwo amaanyi ag'obwa Katonda agagenda okutukozesa ebintu naffe bitalowoozako. Katonda akuva 1995 alajjana ng'alajjana agamba bannange njagala kukozesa ggwanga lino, njagala ggwanga lino okulikozesa, njagala lifukako omwoyo wange, njagala lifukako mafuta gange, njagala Uganda malirimu emirimu gyange, njagala Isirayiri ey'oluvannyuma nga ye Uganda, njagala kuzimba Yerusaalemi ekibuga kyange mu ggwanga lino, njagala kulijja kweri awo weriri n'ekkanisa njijja weri njitwale ku mutindo omulala. Haleluya. Abooluganda, Abannayuganda tumaze nnyo ebudde nga tukuba emizimu olw'ensonga tubadde twagaana okumanya ki Mukama kyatwagaza. Tumaze obudde nga tukuba emyoyo naye nga Mukama kikyatwagaza. Tewaliwo omwoyo waka, tewaliwo omwoyo waka, Sitaani asigala ng'akyalinawo omulimu. Bino byonna ebize mu ggwanga: obutemu, obwavu, enguzi, obuseere, obukyayi, emitima emibi, obutayagaliza, obulogo, eddiini ez'enjawulo bize lwakubanga ekkanisa ya Uganda ebadde tetegeera kikyakola. Teriyo ssaala egenda kwegayirwa Uganda obuseere obukobe. Teriyo ssaala gye tugenda kwegayira obwavu bukobe. Museveni si yaleese obwavu mu ggwanga. Ekkanisa yeyine ena contribution okuleeta obwavu mu ggwanga. Mukama yaŋŋambye bw'ati nti Museveni namuleetera ebintu bibiri. Ekimu akikoze kubanga ekyo nze namuteekamu ekikola. Ekyokubiri ekkanisa yeyina okuvaayo mutegeeza akikola. N'olwekyo sigenda kumuggyako paka ng'ekkanisa esituse n'emubuulira ekintu ekyo n'atandika okukikola. Olwo neekanakola enteekateeka ez'okumukyusa. Naye ekkanisa batekitegeere bajja mwalubira kaliba kubanga ye mweteefuteefu okukikola aliriridde ekkanisa tagiraba. Ekkanisa ebadde esituka era ekkanisa nkwano ya Museveni naye temutubuuliranga kikyalina kukola ku byamuleeta. Wabula ekkanisa emwebaza ku ekyo kya Katonda kye yamukaka okukola. Ekkanisa Mukama Museveni amuleetera ebintu bibiri. Yamuleetera okuteekawo omwagaanya Kristo Yesu abeere nga yasinzibwa.
kubanga bamwetoolodde nga bamugamba ekkanisa agirinyeko naye n'agaana. Lwaki? si ye Katonda. Mukama nange ndimulekerawo n'okugamba nti Museveni yatedde ebbere okusaba, nze nalireeta. Yesu ebazibwe. Omwoyo Mutukuvu n'agamba ekyo kyonna kimukozesa era akikola nti omuntu ne batandika ekkanisa mu nnyumba ali tebamufa. Nze ekkanisa enzaala nagenda omusumba ne mugamba mpa ebbaluwa nga baginsabye ku internal affairs, ebbaluwa y'omusumba akusumba. Bwe nagenda omusumba ne mugamba omusumba, Mukama bansabye ebbaluwa envudde bubuugu omusumba ali nangamba lwaki ebikutawaanya, nze nange bwe kisinaana kuwandiisa kkanisa opapaki. Kyandeetera okuteeka nti amakanisa gasigala nawo nga teganaba kuwandiisibwa. Lwaki? Katonda mwene. Era bino byafaaza lukodo ebyajja Mukama yali addamu okunyonyogera ekkanisa alabe naye nga faaza lukodo yatalina buyinza. Kakati Katonda bwe yanyonyogera ekkanisa bweti mwana wange olw'okuba tunakufumitiza ffenna tuwagwa mu kinnya. Faaza lukodo n'ayogera buliti atasomye kubanga pasita togenda kuddayo kusumba n'amakanisa togenda kwaki. Ekkanisa neegwayo mu kinnya egyetambulira mu njiri otuuka eri nga abasumba bonna tebagenda kubeera ku lukuŋŋaana. Lwaki? Bagenze kusoma Bible school. Lwaki? Batugamba atalina kaadi, atalina bbaluwa ya Bible school tajja kusumba. Faaza lukodo n'ayiwayo ekkanisa. Naye nga Katonda akyekinga, ani akyalina omwoyo wange? Ani akyalina omwoyo wange? Adda mu kasoda abuze Mukama, what is going on with the Faaza lukodo? Mukama amubuulire. Naye olw'okuba omwoyo taliiwo eri ekkanisa, abasumba bonna baayika mu Bible school. Haleluya. Naye nga Mukama alina ekyetaago kyayagala okusinga kino kye tusoma. Ekyetaago kibadde kireeta ekikolimo ku ggwanga. Tubadde tubuze omwaka gumu n'ekitundu ekikolimo kikwate Uganda nga bwe kyakwata Zaire. Mukama bwe yabagamba okubaako kye bakola Abazaire ne bagaana, Mukama n'abaletako ekikolimo. Zaire eriko ekikolimo. Emyaka gyali gyaggwako ekikolimo ne kikwata Zaire. Era omubalaba baali bazina nsongola bongo katekyali ayagala kulya nabaze tekyali bali mu kutembeeya bukuufu. Golodi ava waabwe baavu bazibu batembeeyi. Embaawo zonna eziri Mukama yaba obugagga bw'emiti gy'embaawo bannayuganda bwe bagisala ne bagireeta wano. Ewaabwe baliyo ntalo, waabwe baliyo bitegeerekeka. Zaire yafa, buli afuga banzibe. Lwaki? Katonda yabaletako ekikolimo kubanga yabayita ne bagenda okutegeera, ne badda mu busamize, ne badda mu kwesiga ebizigo kweyerusa, ne badda mu kuzina amazina nakukola ki, ne beerabira ekkanisa n'etafaayo. Ebulebe ekikolimo n'ebituuka. Uganda twali tubuze omwaka gumu n'ekitundu, ekikolimo kitukwate. Mukama ngagamba munangaana okukola kyenjagala, ngenda bafulamu omboze n'abaana bammwe. Buli munnayuganda wangendanga bajja kuba bamukyawa nga tebamwetaaga. Obwamala bujja kusuka bana bagende beetuule mu mawanga. Bajja mugenda kufuuka baddu nga bana bagenda mu mawanga nga bakolanga baddu. Kikolimo. Mukama alina kyeyagaza ekkanisa bwe yajja n'akyogera, ekkanisa teyakifaako. Bino bye mbagamba mbibagambira ddala nga biva ku nnomonondo ya Mukama. Mukama yesebazibwe. Mukama nasse obunabbi eri omusumba omu ku basumba abakulu mu ggwanga lino. N'amugamba nzija kukozesa Uganda naye mweteeketeeke. Tetweteekateeka. Okuva 1995 Mukama n'atuma abasajja bava mu Australia n'abagamba Mukama atugambye eggwanga lino mwagenda okumalira emirimu gye, eggwanga lya mukisa. Abantu bonna bagenda kujjamu nga bafuna okubeerwa. Bakabaka abagagga buli nnyo agenda kujja mu ggwanga lino nga bambazibwa omuliro nga badde ewaabwe nga bakoleeza amanga gaabwe. Lino eggwanga lino okola ki ng'ekkanisa ya Kristo. Mukama yesebazibwe. Katonda gwe yakiwa n'akikuba ekkanisa yonna. Bw'akikuba ekkanisa ne mugaa nti ffe byo tugaba tubitegeera. Twagala byamagero. Twagala byamagero. Visa yankya, sente zankya, obufumbo bwankya,
olwa Mukama yatusena okungamba nti abaana abawala jjo nagambye abawala bange wano Mukama nagamba nti abaana abawala bajja mu kyaki tebanjagala baagala basajja batudde mu kanisa baagala basajja tebanjagala nze Katonda Mukama era bajjo nabagambye balammwe mukyuse ebirowoozo mwagale Katonda abaana abawala mu makanisa gonna batudde mu makanisa baagala basajja si Katonda era omusajja bw'amuyiwa ng'ava mu kanisa bavuma ne Katonda ne bamugamba nti no kyakulema ebyo Mukama byogera eri ebufumbo yakulema kindi lwaki emitima gyabwe gyagala basajja ngamba basingo begendereze bagambe begendereze balekera okwagala basajja si be babalokola kubanga niki bava babalina era ekyo ngenda kukyogera nnyo masingo ye Mukama nanyamba n'abawampaako ku saabisi y'abasingo nebino bitaano batwala ku lusozi kumala byamugulago tebakola kyebalina kukola tondaba abasajja bwe bali naye buli woteeka omutima gwo ku kintu bwoti Katonda takikuwa lwaki oba ojjawo Katonda otaddewo ekyo baana baala bayimba mu kanisa bamaliriza olwokuba baagala basajja bamaliriza bafunye bafukyamu senga mu kanisa tulina divorce naye lwaki divorce weziri kubanga abakyala baagala basajja olumalanga owa Katonda amulindira aganye nga yeesalira amagezi kati oli atali wa Katonda ekyanga akola ki nga amuyiwa nga divorce zikola zitya sokwatanafumbira kyusa omutima gwe yagala Katonda kubanga yajja okuwa omwana lino ejjembo ly'amafuta erijja lijja eri abo abalindiridde Katonda lijja eri abo abanoonya amaaso ga Katonda berikirira lijja eri abo abategedde amagezi ag'obwa Katonda lijja eri abo abalina okubikulwa okw'obuziba lijja eri abo abatali beswati abatamanyi kuyigiriza na nkweza sitaani lijja eri abo abamanyi enkweza okulaba esitaani Mukama Yesu yabasibe 2:21 Katonda agenda tukozesa abo abadde bamulindiridde abanoonya amaaso ge agenda tukozesa amawanga galina kujja wano visa ya Uganda egenda kutandika okubanga naye ekawanga ya Amerika tuli Bayudaaya tuli baana ba Isirayiri lino eggwanga Isirayiri ekkula ly'ensi yonna okuva eri Katonda not part of Africa a part of the whole world lwaki litibwa kuba ekkula lya nsi yonna kubanga Katonda bw'agenda okumalira emirimu muno bagenda okuva omuliro nga gugenda gukoleza amawanga amalala mulira Mukama afaani welisoneko ngambe nzani tulibayidaaya ab'omunda Bayibuli beyogerako ti omuyudaaya omutuufu si omuyudaaya ow'okungulu naye omuyudaaya omutuufu yeyo omuyudaaya ow'omunda tetuli Bayudaaya bakala tuli Bayudaaya abalina Kristo munda muffe abakomolebwa naye nga tetukomoleddwa mubiri tugenda kukola emirimu egy'enjawulo abasajja n'abasajja bakabaka bagenda kusituka nga tebazirwa n'okusinkana bakabaka bannaabo naye nga bazze kusinkana Kristo Yesu n'omwoyo wa Mukama ali ku ggwanga lino bagenda kutegeera wano ekigambo kya Katonda Mukama nangamba nti nze Mukama ekyawandiikibwa ky'eggwanga yakimpa mu 2010 omwezi ogw'okutaano nampa ekyawandiikibwa eky'eggwanga nesimanya Mukama yakimpa nali mutundwe nga neebase Mukama nannumba nangamba genda ku lusozi ennaku 2 osome ekyawandiikibwa kyange kino obeere ng'okisabiramu ennaku 2 nenvaawo kyandikibwa Mukama wakimpa nenyambuka ku lusozi Yesu ebazibwe bwe ntuuka ku lusozi natuuka ebiseera nagenda ku lusozi nali maze ennaku 4 Siriya ngenjala ennuma
ne eddoboozi n'eŋŋamba tambula ogende ku lusozi nga sirina n'amaanyi n'entambuza ebigere paka ku Edeni mbaatuka ku Edeni mpitawo bwe nti musumba Isaka n'annengera n'ampita n'aŋŋamba jangu n'aŋŋamba ennaku zino nga ntudde okulaba ne mugamba muzeeyi gye ndibadde nnoonya Mukama n'aŋŋamba olagawa ne mugamba ngenda ku lusozi n'akwata mu nsawo n'ampa 50,000 Mukama n'aŋŋamba funa ekyokulya oyambuke ku lusozi njagala kwogera naawe nengenda mu hoteri nengula akawunga kaali kanyo n'ebijanjalo hoteri gye nali mwalimu ensuwa y'amazzi nensaba n'amazzi nengera nenzikuta twali babiri waliwo omuvukeya gwe nagamba jangu tugende netugenda naye tulya akawunga netugula n'ebikajjo twabirya tutatera kuba busozi mu muti awo netugaa nti kati twambuse tumaze okulya tutandika okusiiba bwe ntuuka ku lusozi nensanga omukyala nga ali mu kasiko we natuula omukyala nga ali mu kasiko naye ng'ali mu bagiyita sleeping bag ng'ali mu sleeping bag mwatudde mukyala ng'anyita nnyo alina essimu y'amaanyi nnyo kakati nze nali nina akaveera ke nali nteekawo wansi okusobola okubanga neebaka naye kasina kyakwebikka kuba nali sina kyenneebikka nentuulaawo ne munnange bwe twali ye munnange yali ansingako yalina essaati 2 ey'emikono emimpi n'emikono emiwanvu munda ne tugenda bwe tutuuka ku lusozi twakira okumpi n'omukyalo tuba tutudde enkuba nejja nga mpitirivu nnyo Mukama Yesu ebazibwe no ekyo kyaliwo nkeera kati ekiro twasulawo nga tusaba ekiro mba nsaba ebiseera byo nali nakamala emyezi 5 mu bulokole kati Mukama ampa ekyandiko ekyo nakwatanga Bayibuli nengenda wali ettaala z'obusozi zibira waggulu nenetegereza kuba nali sobola kukisoma nenkikwata nkisabiremu nengenda wali ettaala nenjirayo ekigambo kimu nenzija nenkisabiramu naye mba nsaba bwe nti nensanga entiisa n'enkuba eddoboozi neŋŋamba yimirira awo nenyimirira bwe nti ngenda okulaba nga omusajja nga ayimiridde bw'ati nga muwanvu okutuuka ku ggulu kati bw'aba muwanvu nenjagala okudduka amagulu ne geesiba ngenda okutula bwe nti nga mutinde ngenda okulaba nga muwanvu okukoma wansi nenzimirira bwe nazimira bwe nti era najja nayiraba nga muwanvu muno nga amagulu geetegava wano ng'akweza kati nga muwanvu okkoona eri nga mu maaso ge gigakoma kati bwe nadda essayiro ngenda okulaba nga muwanvu okukoma eno kati nga wakati awo waliwo akantu Yesu ebazibwe kati nembeerawo negezaako okuzibirira naye nga ne bwenzibirira mulaba nenyimirira naŋŋamba sabira mu kyawandiikibwa ekyo sabira mu kyawandiikibwa ekyo nakuwadde naye nga tesinjukira nensebera mu kigambo kya neŋŋamba omwoyo Mukama ali kunze omwoyo Mukama ali kunze ng'ekijjako sikitegeera omwoyo Mukama ali kunze nensabira mu ekyo wayita eddakiika ngaana n'alyoka avaawo bwe yavaawo amaanyi ganzibawo nentera yankuba nengenda nentuula wali kaveera awo tuwe twankwatira kati ku makya nenzuuka ne munnange ne tutambula ne tugenda ku women's wing tufune ku mazzi ag'okunaaba maaso ne gatubula ne tukomawo ne tutuula kati bwe twatuula munaye nanga nomanyi tugendeko ennabiya olwazi yazalazi kubanga lwaterese ku mazzi ne tugenda ku lwazi gye twafuna amazzi aganaaba mu maaso kati tuba tufaayo enkuba netandika okukwata kati omukyalo ono wenda wamusanga we yasula awo era twamusanga ku makya teyava waddeyo olunaku ekyo twasabanga nga yali lusiripingi baagayi kati tuba tulya enkuba nejja neŋŋamba munange tugende mu arena naŋŋamba kale kati okuzingako akaveera mbanzingako akaveera bwenti ate enkuba nagenda okulaba ate eringa eyita naye nga tulindeko enkuba neyitira ddala neggamu ne tutuula kati otuula omukyalo oli nampita naŋŋamba musumba twali babiri naŋŋamba omunange oli ali mu lugwalo naŋŋamba musumba kati nze sibifaako naŋŋamba ali kubi nadamu nayita musumba kati bwe nga tulaba naŋŋamba ssebo musumba mpita kwe ne mugamba nze siri musumba Yesu ebazibwe nadamu naŋŋamba musumba jangu ne mugamba nyabo nkugambe nze siri musumba nze bampita mutebi poza abangi bampita seeka n'erinnya lyange naŋŋamba ssebo mbadde nkusaba oli musumba jangu kola neŋŋamba munnange do you know this lady is mad nsonga ekyo omusumba kakati omukyala bakyeyagamba naŋŋamba ssebo musumba Mukama yakwata ekyawandiikibwa gye wabadde nagamba tusabiremu ekiro kya leero yantumye gy'oli naŋŋamba wani bagambye yaddemu okumbika nagenda nzekka nensemberawo nayabulala bwabuzikwati yaliwa nenjabula paka wakola ati naŋŋamba ssebo gwe wandiise ku lusozi ate neŋŋamba ate alyonoonye nze namuleese ate ayongedde obikola ki ssebo gwe wandiise kubanga Mukama yantumye nkusisinkane ku lusozi lwo
era buwaze mukama nangamba oyo gwe nakutumyeko naye mubadde mugenda ng'enkuba etonnya ne ngamba mukama omusajja ono bwanasigenda kudamulaba toganya nkuba kutonnya nze nzisabe mukama n'agisiba leeta obubaka bwo nensirikirira nangamba mukama ngambye ogenda muzimbira ekkanisa esinga obunene era nakulabye bw'oyitire mu kyawandiikibwa ekyo ng'ekkanisa esumulwa ng'abantu bakyusibwa ng'abantu balokoka ng'amafuta mayitirivu nnyo nangamba ogenda kuzimbira mukama ekkanisa ennene era ekkanisa gy'osumba nnene gazakalotegezenaka nangamba ekyo ekyawandiikibwa mukama ngambe kiyimiriramu kigenda kuyamba buli wamu nangamba omulimu gwange gumaze nagamba mukama nkwebaza ntuusiza obubaka eri omusajja wo gwewalonda nangamba nzo ndi nabbi mukama antuma kati sebo mukama ntuusizaako obubaka katonda yakuyita yakulonda ogenda kukola omulimu gwe nebikomaawo kakati naawe omulimu muyala tebakugamba bigambo ngeri nali muyala sebo yali ngambo tekakomaawo era ebyakoma kuba nali muyala nebireka mukama yesemesi nebisigala luddawo mukama yakomyewo wakati okuba 2:10 mu mwezi ogw'omusanvu mukama yakomyewo nangamba ekyawandiikibwa kyonna kikuwa kiyimiriremu kubanga kye kigenda okutaasa eggwanga lino yesu yakomera nakyo kigenda okutaasa eggwanga lino neŋŋamba yesu kikyotegeeza nga ke mazima isoma Isaaya 6 mwena kukimanyi mujembangirako webangirako ekyo ekyandika obayo kyebangirako mukama Isaaya sura 6 n'olunya olusooka omwoyo gwa mukama katonda guli kunze kubanga mukama anfuseeko amafuta lindako omwoyo gwa katonda gulina kusooka kubeera ku muntu omwoyo gwa mukama gwe gulina okusooka okubeerawo n'amafuta negalyoka gakolaki lino eggwanga Uganda nga ekkanisa tetegedde nti twe omwoyo mutukuvu katonda bw'ayagala ekkanisa emutegeere tukyasindika nnyo abantu mu kkanisa bino bye tugamba mugaago gatwale ani gw'olagira okugatwala eri yasuze mu ndongo ani gw'ogamba okugatwala eri gw'olagira agatwala emwoyo wa mukama omulire mukama nagamba ekkanisa yange eya Uganda bayibuli egamba twasoma ekyandikibwa ku Sande nti Balamu yali ekigere kigwegane bwe bamugamba okolima akolima bwe bamugamba okusaba asaba ng'ali awo otategeerekeka Balaki bwe yajja nti kati kukolima n'abeera omatankana naye nomukama amugamba ekyogeza n'abeera omatankana ali luuyi naki ali luuyi na luuyi tamanyi kati Balaki bwe yagamba nti nsobola okukolima tegeera nti nsobola okusaba naye bayibuli egamba ti omwoyo gwa mukama ne gujja ku Balamu n'agamba yenze Balamu abadde yaziba amaaso kati olwaleero abina olwaleero nze Balamu abadde yaziba amaaso ti omwoyo wa mukama bwe yamuggyako Balamu n'atandika okulaba n'asooka afuna oludda kwagenda okuyimirira ekkanisa okwetengerera erina kubanga etegedde omwoyo mutukuvu kyebayita experience mukama yagakikuwa mu kkanisa tetuweereza by experience but we serve by the power of the Holy Spirit bino bagamba mugomutego akalokoka bwenamumanyirivu kimulokole sitondeetera oyo gasiya kome mwaze emyaka 10 mu bulokole ngowooza experience saagala kuwuliriza oba olina ekkanisa ngetuuza abantu 800 naye ng'ogamba experience tomuwulira ne bwe bansumba basatu naye ng'omwoyo mutukuvu ali kunze
Tewebazonga nnungi. Okubalasula 24. Tuli ku nnyiri Lwakutaano. Tewebazonga nnungi. Okubalasula 24 n'olunyiri Lwokubiri. Balamu n'ayimusa amaaso ge. N'alaba Isirayiri nga batudde ng'ebika byabwe byali. Bo bali mu layini, bali mu oda. Ekkanisa tetuli mu layini. Ekkanisa teri mu layini. Ekkanisa erizingizaanga. Omwoyo gwa Katonda ne gumuggyako. Omwoyo gwa Mukama lwaki gwajja ku Balamu? Kubanga Isirayiri yali eri mu layini. Bagamba nti be babeera mu bika byabwe nga bwe birina okubeera. Bo bali mu layini. Kati omwoyo mutukuvu tagenda kuka ku kanisa ya Uganda okujjako nga tuze mu layini. Omubulizi w'enjiri abulire enjiri, nabbi agenda anagule, omutuma agenda asimba amakanisa, okusumba ekkanisa, omubulizi w'ekigambo asomese ekigambo kya Katonda, buli omwadde mu buyite bwe, naye ekkanisa teri mu layini. Omwoyo mutukuvu takka ku bantu bali mu layini. Bantu n'abeera mu layini, omwoyo Mukama ajja kutuuka n'okuuka ku balobe baffe bajje boogere nti nze mbadde nkuloga niyo balonsabira sobole okuwona. Kubanga oli mu layini n'omwoyo omutukuvu. Kubanga abaana b'Isirayiri baali mu bika byabwe mu layini. Balamu omwoyo gwa Mukama n'amukola ki? N'agera olugero lwe. Balamu natandika ogera olugero. N'ayogera nti. N'agamba nti. Balamu mutabani wa Byoli ayogera. Era omusajja eyazibwa amaaso ayogera. Balamu yali yaziba amaaso naye yagala agendako omwoyo gwa Katonda. Balamu n'akategeera nti mbadde naziba amaaso era omusajja yaziba amaaso ayogera. Niyo n'okuba omwoyo mutukuvu yamala omukkako kati ategedde nti yaziba amaaso. Ekkanisa bwe netegedde nti omwoyo Mukama eneemutegeera neemusika neemukomyawo netudda bujja netuddayo ku mbala ya Katonda netuddayo ku kigambo kya Katonda netubikula ekigambo kya Mukama. Ekkanisa wangu bagenda kikkako atandika otukozesa. Eggwanga Uganda liggwamu embeera embi. Eggwanga Uganda litandika okuba nga abantu basinza Mukama. Obusamize buggwewo. Buli mbeera yonna ekome kubanga abaana ba Isirayiri baali mu layini. Ekiviirako layini eyo gye balimu okubanga Balamu ayagala okubakolimira akako omwoyo wa Katonda n'amugamba ssimu n'atandika okwererejja. Ayogera oyo awulira ebigambo bya Katonda. Kati atandise mbwayogera oyo awulira ebigambo bya Katonda atandise okweyita abiwulira. Lwaki? Kubanga azzeeko omwoyo wa Mukama. Alaba okwolesebwa okw'omuyinza w'ebintu byonna. Kati okwolesebwa kwasigadde kwokka alaba kwamuyinza ebintu byonna. Takyawulira bigambo bya Balamu. Lwaki? Asseeko omwoyo omutukuvu. Ng'ava wansi n'amaaso ye ngatunula. Nti eweema zo nga nnungi. Aziwana gwe Yakobo. Ennyumba zo gwe Isirayiri. Zeeyaliridde ng'ebiwonvu. Ng'ensuku eziri ku lubalama lw'omugga. N'emiti egy'omugavu Mukama gye yasimba. Ani abyogera? Balamu. Asinza Katonda. Omwoyo Mukama mukoze ki? Abantu mu kanisa tetukyasinza Katonda. Abantu bajja mu kanisa balina bwetaavu bwa bintu byabwe, si bwetaavu bwa Katonda. Omwoyo mutukuvu anaabeerawo tugenda kuba n'obwetaavu bwa Katonda. Abantu atufuna obwetaavu nga bwa Katonda, nga twetaaga Katonda. Tetwetaaga ssente, twetaaga Katonda. Tetwetaaga bufumbo, twetaaga Katonda. Tetwetaaga mayumba kubanga Bayibuli egamba nti ezo nnyongeza. Ekitegeeza bwe naabeera n'omwoyo wa Mukama n'anfukako amafuta, n'omwoyo mutukuvu ng'abeera ali ku nze anfuseeko n'amafuta, kitegeeza genda mu maaso ntandika okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. Abawombeefu abo n'abawulira ebigambo ebirungi bajja kunfuula nange kye neetaaga. Amiina. Kikola lwaki ekkanisa omuntu ajjamu n'alemerako ebiviiri mu mutwe? Kubanga abantu tebasanga mwoyo wa Mukama abalumiriza abakaabya ti abba Katonda ekitaabo. Lwaki abantu
mu kanisa kubanga teri abalumiriza nti appa jamu empale byawandikibwa kigamba omukazi tayambalanga ekyomusajja n'omusajja tayambalanga ekyomukazi. Naffe abasumba tetulina mwoyo wa Mukama. Abantu bajja ku bituuti nga tuweereza ne bajja nga bali mu mpale tetukyalina ntiisa. Ekkanisa eri empute. There is no Holy Spirit in the church. Abakazi bajja ne ku kyo kya Mukama kwakira nga bambadde leggings. Naffe abasumba tetubafaako nga tugamba tetuboogerako kuba siffe twabalokola. Sigo omulukola tumwagaza ki? Mugobe mu kanisa. N'abasumba bambala empale n'abakazi baabwe bambala empale. Ekkanisa Mukama n'aŋŋamba njagala obwandako ekkanisa eveemu ensi ejjudde mu kanisa. Ensi ejjudde mu kanisa. Tetumanyi omwoyo mutukuvu lwaki amaze emyaka 25 nga tatubbirako kubanga tewali waayitira kujja tugamba ebirowoozo tulina byagenda buba mu Amerika, ebirowoozo tulina bya ssente. Kyova olabanga lwaki n'empiso ze bakubya abasumba zimaze ne zituukirira ne bawasa abakazi abalala ne badda ku baana b'ekyaki ne badda ku buwala busekuritale ne baagala obakwatira amasimu ne baagala obajjamu engatto. Tebalina ntiisa, baagala bitiibwa, baagala ssente, bakungiriza ssente ne bakungiriza Katonda ne bagamba Mukama tulina ebizimbe, tulina amafuta, tetulina kino. Mukama ayagala kwera. This is the time to sing. Kubanga nabbi wa bulimba otetuwanyako budde oyo oba wasawase kubanga ye si mulokole aweereza Lusifa otetukawaanya. Nze sina sala ya kujuga mwegaliza oli karoti ne lwaki bakaloti bavayo ne baswaza ekkanisa kubanga ekkanisa terina mwoyo wa Mukama. Bwetulabira n'omwoyo mutukuvu bakaloti tebajja kuvaayo okuswaza kkanisa. Leero obugingo bwe yakolaga sina mulokole ffenna byatwaliramu nga tomwogera ki nga pasita ali waliwo amaanyi. Pasita ki? Kaloti babbi abantu se omukazi yawa omujulizi ku top TV wa Musumba gundi n'agamba nti Iga yagenda mu kansolo nyirugwiga n'ava nga ali mwanda we. Lwaki abo abantu ofunye omwaganyi okutuuka awo? Kubanga ffe ekkanisa omwoyo wa Mukama twamusuula dda. Omwoyo wa Mukama yagwa ku ttaka ng'ate Bayibuli egamba ti omwoyo mutukuvu muleke ngende. Omwoyo w'amazima amanyi byonna amanyi ajja tubikulira Kaloti ajja era tajja kutuukiriza kuswaza kanisa. Mukama tajja muganya kuswaza kanisa kubanga balina okubawo ebyandikwa byogera naye bajja kubeerayo wansi nga tebasobola kutuuka ku level evumisa kanisa kubanga neggwanga lya Katonda. Bano abamafiina bakulu bakulannama. There is no way ng'omwoyo Mukama yafuga wano abajja kuba tebakola ki? Naye kanisa terimu ntiisa, bali ku bituuti bya Mukama. Mmwe tetulina ntiisa, kanisa terimu ntiisa. Ekanisa ewa ne kye bayita ettafaali mu basamize ekkanisa ya Kristo. Naye ng'abasumba abo abawali ssente amazima gonna mugulugende omugende musumba ekkanisa yange bangoba mpayo miliyoni 3 oba nzo zikutakugobe naye ng'ettafaali erya Buganda yalikola ntya? Mumanyi lwaki? Tetulina mwoyo omutukuvu atulumiriza. Ssente ezo z'owa Mayiga ziragawo. Teriyo banakuba. Mukama bayagala tuyambe bannamwana. Naye nkwata ssente za Mukama miliyoni 3-5 n'enziwa Mayiga agenda azimba essabo. Lwaki? Ekkanisa twetaaga omwoyo mutukuvu gwatudde ogw'ekkanisa, weetaaga omwoyo wa Mukama akuyamba olwaleero.
ki mazima yekka yamanyi amazima. Abasajja ba Danyeri baalina Katonda, baalina omwoyo omutukuvu. Abasajja ba Danyeri baalina omwoyo wa Katonda, baali bajjuzibwa omwoyo omutukuvu, baali bambala omwoyo wa Mukama, baali beetoolola omwoyo omutukuvu. Abasajja baakula. Danyeri agira olumiro lwa 2:2. Eno gagga ayagala obugagga tebuli mu kukuba mizimu, jula mwoyo buli mu kugenda mu maaso ga Mukama, n'okwasa omwoyo wa Mukama, n'omugamba omwoyo omutukuvu, jangu mbikuleky ekisibya obulamu bwange, jangu mbikuleky ekyakwata, jangu mbikule lwaki sitambula, jangu mbikule lwaki ebintu tebyeyongerayo, nebona okuba emizimu nga togenze mu maaso ga mwoyo omutukuvu. Omwana mutte. Danyeri essula ey'okubiri n'olunyiriri lwa 20. Danyeri n'addamu n'agamba nti yeebazibwenga erinnya lya Katonda. Lwaki Danyeri yeebaza erinnya lya Mukama? Emirembe n'emirembe, kubanga amagezi n'amaanyi gage. Abooluganda tuli mu kanisa naye omalako emyaka 10 omulokole nga teyeebazanga ku linnya lya Mukama, kubanga lwaki tannamuwa ssente, lwaki tannamuwa mukyala. Bayibuli egambye Danyeri ye yali teyeebaza ssente, yali teyeebaza mukyala, yali teyeebaza mulimu, yali teyeebaza kintu kyonna, naye nanaga nti erinnya lya Mukama lyebazibwe. Emirembe n'emirembe, n'agamba lyebazibwe emirembe n'emirembe, kubanga amagezi n'amaanyi gage. kubanga amagezi n'amaanyi gage. Era oyo yawandiisa. Mulagira tusomesanga mu mukaaga lwe twaliwa naye mugamba nti ekkanisa ge magezi ag'engeri ki, ag'engeri ennyingi ag'obwakatonda. Amagezi ag'obwakatonda ag'engeri ki ennyingi. Wano Danyeri agambe amagezi n'amaanyi gage byonna bibye. Ani? Katonda. N'engeri yeebazibwa emirembe n'emirembe. Era oyo yawandiisa ebiro n'ebiseera. Yekka. Era oyo yawandiisa era oyo yawandiisa ebiro n'ebiseera. Era oyo yawandiisa ebiki? Ebiro n'ebiseera. Musoma Saamu olina ebiseera n'ebiro. Olina ebiro byobadde okaabira ssente, oba oyinza okuba okyali mu biro byakaaba ssente, oyinza okuba oli mu biseera bya kunyoomebwa na kugayibwa, oyinza okuba oli mu biseera bya nnaku bya butamanyibwa. Naye omwoyo omutukuvu bw'anajja gy'oli, bw'anajja gy'oli ye kyakola mpaka tambala batulira. Kale baako ekitu kyokwate tofaale byonna bwe biri. Mpaka leeta essimu bayibuli kya muwendo mungi. Yesu yebaza. Katonda kyakola tajjaawo, wabula kyakola addira obuwulu, obwavu, embeera embi n'abiwanyisa. Ekibayita okuwanyisa, n'awanyisa omwoyo Mukama awanyisa, n'addira ky'obadde nakyo n'okimukwasa, n'akukwasa ekiki eky'omuwendo, n'awanyisa ebirala
n'ebiseera akuggyako ennaku n'akuwanyisaamu n'akuwa obugagga n'akuggyako okunyomebwa n'akuteekako ekitiibwa kye n'akuggyako obwavu n'akuwanyisaamu ssente n'akuggyako obuwulu n'awanyisaamu omukyala n'akuggyako ku muzigo n'akuwanyisaamu ennyumba n'akuggyako obukalu n'awanyisaamu n'akuwa amafuta n'akuggyako ebigambo byo n'awanyisa n'akuwa ekigambo kye awanyisa butya bring I give you bring I give you bring I give you haleluya awanyisa buki buwanyisa kati olwaleero mbagambye 2:21 Mukama agenda kuwanyisa nziramu 2:21 Mukama agenda kuwanyisa enjiri gye tubadde tuwulira yakitwala agenda kuwanyisa amaliteyo obwakabaka haleluya enkuba yaffe tubadde gyagala sente n'abakazi Mukama agenda kuwanyisa atuwa omwoyo wa Mukama yesu abazibwe mukyerere baluganda kitegeeza kitya nti ababadde bakaaba Uganda tugenda mu Amerika tukaaba visa babasaba mulete ebintu bya okufuna passport bangamba nti genda ofuna passport nga njagala saagala mu bino simanyi businessman siri businessman kana yambita ndi musajja mutume okuteeka passport yange nti apostle nga bangamba nti olina balagenda Bible school naye omwoyo Mukama bakugwako bangambye leeta ebbaluwa ya pasitawo sigenze mu Bible school katawanyisa leeta ebbaluwa ya pasitawo tukuwe tuteekemu apostle Mutebi tuli bansaba bbaluwa nga ngenda myaka 2 nsome kitegeeza ne bana bagenda okumpita ebweru ogenda mu Amerika Mukama agenda kuwanyisa be banneetaaga sinza mbeetaaga so if you need me don't ask my qualifications if you need me ng'onneetaaga okugyewamu don't at all ask me my qualification of being a pastor because chichi najizwa omwoyo wa Mukama ekyo kye kyanfula pastor obanga onyanyiriza mu ggwanga lyo sinze nina kulaga biwandiiko byange wabula ekinyanyirisa agenda kuweereza kitegeeza omwoyo omutukuvu yantwala so seetaaga kumbuuza eyo bwe tutyo eggwanga Uganda Mukama walyagala kubanga ebiro bino togenda mu Amerika London namanga mala nga tolaze ebipapula byo ekyo lwaki kiriwo ku ggwanga laffe Uganda Mukama lyalonda kubanga tetulina mwoyo wa Mukama bwe tunaabanga tulina omwoyo omutukuvu teri pasita gwe bagenda kubuuza kiwandiiko mbuulira Bapetero bwe bagenda manga ani yabaguza ebiwandiiko baali bajjuziddwa mwoyo wani kati ffe olw'okuba tetwajjuzibwa mwoyo mutukuvu tukyalowooza nti ebintu bino byakyuka teri kyakyuka mu maaso ga Mukama teri kyakyuka eri Katonda kata takyukanga takyusanga nkola ze amina nagenda ne mbuulira enjiri mu kkomera ne baŋŋamba leeta ebbaluwa bwe natuuka ku geeti ne baŋŋamba nti obuulizi wa njiri Mukama yaŋŋamba genda Embaale mu prison obuulire enjiri ne ŋŋendanga bwendi ne tuuka ku geeti ne mbagamba nze kuwulira njiri ne bagamba leeta ebbaluwa gye wajja ku gwendikoota ekugenda okuwulira enjiri ne mbagamba nti eyantumye okuwulira enjiri takimpadde zange abigenda okuwulira enjiri ne baŋŋamba ono omusajja akula atya aba akyambuuza nakula atya ne mugamba ku mukyala gwe omusajja guli ku sibbaawo ate yakukubye n'emiggo nankwata banamasuddo nangamba pasita muzaayo eddakiika 3 nve ku mulimu tuula nampa n'akatebe eddakiika 3 nezigwako n'asayininga nankwata pasita nantwala paka ewuwawaka natuula mu ddiiro n'agenda emabega w'ennyumba ye wate eddakiika 10 naleeta akatundu akatonya bwe katonda katonya amazzi aleluya wate eddakiika 4 naleeta amatooke nagayiyeemu ennyama naleeta ne soda n'agamba pasita mala okulya mutwale mu ddooma owulire enjiri kubanga tuliko omwoyo wa Mukama n'antwala mu bakulu eri mu ofiisi n'abagamba omusajja ono musumavu ne kampala
tribe. Okay, you can go take him. Negana munajiri ngasiwale barua wachi na mugamba eyantumye teyambadde barua. Ono banya oyo yakuyita talina tagaba barua. Ogenda kukola ekituufu. Ono banya yakuyita nti yakuyita kumuweereza togenda kubonaabona. Ekanisa tubonyeebonye nnyo kubanga lwaki tetumanyi yatuyita. Ekyokubiri, ekanisa ya Uganda waliwo ekyawandiikibwa kiri mu Yobu. Ojja kusoma Yobu, togisoma kana gisoma. Yobu essula 4 bweki Mukama ayogera ku kisolo. Katonda ayogera ku kisolo ng'agamba ekisolo kiri kyasiba ennyama yakyo. Gamba ekisolo kiri kyawamba, ekisolo kiri tewali asobola tekirina na mwaganya wa isakasaale kukikuba. Agamba ekisolo kiri naye n'agamba nti ekyo kyekikulira amalala. Ye bwana mweki wegisomanga yonna ogenda kwewuunya. Ekisolo kiri bakiyita goonya, kyekikulira amaki kijja mu foomu eragoonya. Uganda Mukama agamba tetulina kwetoowaze tujjudde amalala kyokola nga myaka 25 abadde atuyita netitutegeera. Abadde atugamba mubuliko okuyitibwa kw'ensi yonna, mubuliko okuyitibwa kw'eggwanga, abalokole eggwanga naliita ekanisa yange nagiyita mwengenda okumanya emirimu mu ggwanga lino. Omwoyo Mukama njagala keje muli, njagala amafuta ga keje muli, omwoyo w'amazima amanyi amazima gonna, omwoyo omutukuvu agenda okusinda, omwoyo Mukama banakka mu ggwanga lino erife abalokole buli kye tunaasaba ng'agenda asinda maaso batabata nga Mukama kyakola mu ggwanga lino. Twamusuula ettale tukola byaffe, twamukanyuga, twamuleka emabega, abalala tukulembera, abalala twamuleka emabega, abalala tuli bbali, abalala twogerako mwogere kuluma naye nga tayimuga. Bwe tunaamutegeera ti omwoyo mutukuvu ali etinyanga. Bwe tunaamutegeera omwoyo mutukuvu obeera takulembera jangu takulembera. Omwoyo Mukama takulembera. Omwoyo mutukuvu tabeera mabega, tatusookayo, tatuva mabega, tatubeera mubirizi. Omwoyo mutukuvu abeera bwati tubeera bwati. Talina tuta. Buli wolaga bw'ogenda kwebaka mwesesa mwenna mutulo, bw'ogenda mu ttooyi mwesesa mwenna bwebuti, bw'ogenda okukola ki mwesesa mwenna bwebuti. Mubeeranga buli omu nakuya. Ye mwoyo wani kati kyetukola omwoyo mutukuvu fe abasumba obojja kutinoga nti mwoyo Mukama nyamba njagala nina kuweereza. Mwoyo Mukama mpa ebigambo ekyo twabimpadde mu linnya lya Yesu. Olutuuka nga watandika tosiganga ennyingi zitasika, tosiganga ennyingi zeziriira siga gye zitaliira. Kati ogenda okubuuza ennimiro ng'ateekawo ebigere bye ng'agamba wano ennyingi zitaliira. Kitegeeza tulina mwoyo wani. Netudira ebigambo n'omwoyo mutukuvu byategeeza ebinjawulo netubyezaako. Omwoyo mutukuvu netumwogeza watakola ki kubanga naye obeera naye buli wamu. Nva wakanga mateeka manya kiwera ku kituufu geno nenkukanagamba kambi nvakananga manya kikwanga akatula twalwagenda okuyimba oluyimba mu kyaki naye oluyimba olwogenda okutandikira. Talina fewula omwoyo wani. Eggwanga lyaffe Uganda Mukama tuwadde ekanisa tusere kubala ki abaganda tugolokoke tudde obujja Mukama yatukozesanga eggwanga lino bannange buli omwaddeyo ddala obuuza Mukama ninakola ki mu bwakabaka bwe tuleme kulowooza mwoyo Mukama ngali ku kibala limu lyokka. Twagala ssente ziringa ssente, twagala ssente tulinga ssente, tusinga n'amayembe ga sitaani kwagala ssente. Naye omwoyo Mukama nga mwagale nze kubanga otaddeko okwagalako kiri kikwankuwonya ngenda kukusa obulamu buno ngenda kuwangaaza.
ekirina okwongerayo, ekirina okutaasa, kyolina okwezika. Twezika ekigambo kya Katonda, tugalandira ku kigambo kya Katonda, tulowoze ekigambo kya Katonda, tutambulire mu kigambo kya Katonda. Tweye tutyo bwe tugenda okubanga eggwanga Mukama Katonda alimuula. Eggwanga eryafuka mbabwe terina okuba mukafankunaayo. Ne bakuba abantu amasaka obukungu, ne bakuba abantu begido, ne basala abakazi b'entebe. Mukama tulabula. Ne bakola byonna kibooko eringa kibooko, tiyagasi alinga tiyagasi. Abasite kansolo okuteekawo akantu kati ne bakulabako. Yero yafuba abagamba n'ekifanyi yero abantu badukanga ne bagwa myala tiyagasi kwaki tebaagala Katonda. Kakati Mukama amanyi kyakola yakoze obugwe kubanga abantu abo Mukama abagugumula bayiike mu kkanisa, naye kkanisa yennyini terina mwoyo wa Mukama bava okujja nga bayiikayo. Mukama kyakola olw'okuba eno tulina omwoyo wa Mukama ye ng'akwata kibooko ng'agenda mu katale kawino nga bakamumako omuliro ng'akuba kibooko ng'asitula abasite kanso nga babuzaako emirembe ng'akolabada ng'agenda baatyo ababoodaboda n'obakola ki kubanga ekkanisa yenywezezza. Kakati Mukama yetandika obugwe, ekkanisa tenatandika gwayo kubanga enyweza omwoyo wa Mukama ng'etegera teka okugiba kwa Uganda. Amafuta gali awo gatengejja baziyita jjengo. Ejjengo mulo lijja bwe liti, lijja ejjengo ly'amafuta, lijja ne byonna bye weetaaga, lijja n'essente z'oyagala, lijja n'amaanyi g'oyagala, lijja n'omwami gw'oyagala kubanga liri jjengo. Tewali kyereka mu kkubo ligenda kujja gyerimaliriza okubanga liyiwa buli kino kyonna kyerisanze mu kkubo ne liyiwa ejjengo. Mukama tayagala kufuka mafuta, agamba kye bayita ejjengo. Ejjengo lijja ne lisituka bwe liti, lyonna Mukama aliteeseteese. Ejjengo lijja likubweka yeti, ebigero biveeko, tiwetaagisa kusaba pulado. Bw'oba okkiriza ejjengo ly'amafuta n'omwoyo wa Mukama n'ogenda n'obulyamu mufe ebigambo ebirungi, abalina emiteme emigimenya essebo bagamba ne basibibwa, abawambibwa n'obajjayo, abali makoga ne bagafuluma, Mukama n'alabisibwa, engera Mukama egulumizibwa. Ekyo kye weetaaga kikulyawo wennyini. Ettaka ly'oyagala kw'otambulira, ettaka ly'oyagala kw'otambulira, emmotoka z'oyagala ziri awo. Kubanga tetunnaba kutegeera kiki kiriwo kyekitubonyaabonya. Mukama yagamba mutyodovanga mu ggwe, nze amaka gange entaana yange birimu. Ekyokusatu akatabo ke nawandiise nabataddemu ne bagamba nti ekyalongoberera Mukama kwagenda okuzimba ekkanisa ebigambo 12. Ekkanisa ye gye tulinnya $2,207 ne tugenda Yerusaalemu etuddemu agasajja agasodokisi gatudde bwe gati nga gatadde obubaani mu maaso. Bayibuli egamba Dawudi n'ateekateeka eby'omuwendo mungi, n'ateekateeka zaabu, emiti agenda azimba ennyumba ya Mukama. Mukama n'amugamba tereemuti kubanga oliko omusaala tojja kunzimba, naye omwana wo alikusikira yalinzimbira ennyumba. Yesu yabasibwe. Bayibuli egamba nti Katonda n'akyalira Sulemaani, omwoyo omutukuvu n'akyalira Sulemaani, n'amugamba oyagala ki Sulemaani? N'amugamba njagala amagezi, kutegeera nakumanya. Mukama n'amugamba ky'osabye kubanga yasaba ebiri mu kwagala kwa Katonda. Mukama n'amugamba kusabye na byonna ngenda bikuwa. Lwaki abimuwa? Kubanga yakkiriza omwoyo omutukuvu amukeko amukozese okuzimba ennyumba ya Katonda. Naffe eggwanga bwe tunakkiriza omwoyo gwatukeko, eggwanga lino lifuke Isirayiri ey'okubiri, buli kyonna kye tunaasaba kirina kuddibwamu Katonda. Kati ennyumba ye eri Mukama gyagala okusengula okujja Isirayiri erimu basodokisi batudde bwe bati nga basodokisa batadde emisubbaawa maaso gaabwe nga balina agasapuli gagwene ku bigere nga bali omwo basinza lubaale waabwe mu nnyumba ya Mukama. Naye ennyumba ya Mukama ayagala mukwegayirira, ayagala muffe tuveeyo tugende tuyire mu nnyumba ya Mukama, tujjuzibwe amaanyi ge, tudde emanga gaffe tube nga tukola omulimu gwa Mukama. Ayagala ennyumba ye tuveeyo n'ekitiibwa kyaffe n'empisa ya Katonda erimu basodokisi, erimu bannaddiini, abasiraamu b'abapalasitaani bagikaayanira, eryawo tetegeerekeka. Mukama kwe kusalawo n'agamba nti olwaleero Uganda mugenda okuzimba ennyumba yange.
njagala manga gajje nga bayingira mu nnyumba eyo awanika emikono ekitiibwa kya Katonda ne kikka ku bulamu ng'erimu entiisa ey'Omwoyo Omutukuvu ng'amateeka n'ekigambo kya Katonda bibuulirwa mu yo. Mukama nagambye ennyumba ngenda gizimba ku kyalo kino. Eyali agenda okuba ssente z'Ekeneza eri yamaze neyeekuba engamba ebyo tebinkwatako. Mukama agamba genda okime Isirayiri gireete ku ttaka lya Uganda, okimere Busaali ogireete mu kyalo kino. Amawanga gatandika okuluka nga gajja mu ggwanga lino. Buli awali omulokole si musumba oba musumba agenda kukola ebyamagero kubanga lwaki Omwoyo agenda kubanga bagenda kulwiza erinnya lya Mukama kubanga agenda kukola. Abooluganda abaliwa Mukama yesuubiza abooluganda baludda nsaba Mukama n'ebigambo bino nga bikulu nnyo. Olwaleero oyinza okuba tonaba kubitegeera n'ebyo bituufu. Nali nteeseza n'omulagiranga nga tugenda kuba olukuŋŋaana okwakiso olugenda okutandika okuyitibwa kw'eggwanga. Kubanga lwaki eggwanga ng'ekkanisa Kristo ebadde mu masaŋŋanzira. Kati Mukama atandise agala okuyitibwa okuli ku ggwanga tukutandike. Naye Omwoyo Omutukuvu n'ajja n'aŋŋamba tiwayogera ng'oli Akaayi n'ogamba kino kitandise n'agamba olukuŋŋaana lubeera Akaayi mu kibuga. Ngenda kuteeka olukuŋŋaana mu kibuga Akaayi. Netandise ddala kukonekitinga byonna. Olugendo kulw'amaanyi mu Desemba nabagamba oluva Isirayiri ngenda nga lumu Isirayiri komawo nga 10. Okutandika nga 12 tutandika lukuŋŋaana era Akaayi. Olugendo okutuusa olugendo okubaako ebintu wiiki n'abanaku 5 nga tuli awo tusomesa kuyitibwa kw'eggwanga, tusomesa ekkanisa abantu beyambule ba Bishop. Abantu beyambula ensi amagezi ga Katonda ag'engeri nnyingi gakke mu kkanisa. So era akawunti enzigule kwegenda okussa ssente ezigenda okukola olukuŋŋaana. Lugenda kubanga Omwoyo Omutukuvu agenda kukka 2021. Naye nze Mukama yaŋŋambye ngenda kumugula n'omwoyo wange nti yakkadda mu ggwanga. Haleluya. Ngenda kulaga omwoyo nga nti yakaddaluga. Mugende mukuba olukuŋŋaanira Akaayi mujja kuwulira ekiriyo. Ngenda kweraga nga bwe nti owamaanyize Katonda. Bayibuli kati atambula okubuna ensi yonna. Okweraga nga walaki eri abo abalina ki emitima egituukidde gyakola ki atambula kati anoonya emitima egituukiridde atambula okubona ensi yonna. Mwana wange yagamba nti tambudde ensi yonna ngibunye naye ate Uganda nabagamba juzi nkaddamu naye bagamba juzi Katonda nga bwe yatugamba nti abazungu bano nabo b'amagezi naye mmwe abaddugavu kwata mugodi nabeewa tuli bwetuti. Kati yanzizemu n'aŋŋamba ting'ogyeko abaddugavu mwe bannayuganda ayira nabeewa bwenti. Timmwe nsibuko y'ensulo yange kati biri eby'oluvannyuma bannayuganda kati mmwe nsibuko y'ensulo ngenda mu gyeggwanga kwekyo kyebiri n'ekkanisa kwekyo kyeri ngitwale. Abooluganda kitegeeza bannayuganda Mukama twagala genda mu ggulu. Mukama teseso genda luddawa tugenda luddawa. Kati kyemusaba kiri kimu olwekyandikwa nerabidde we kiri naye kigamba bwe kiti kiri mu ngero mu kigamba bwe kiti ti buli kintu kyonna Katonda kyeyatonda kyeyakola yakiwa omulimu ogw'okukola.
kiri mu ngero n'endala zisula. Kakati uliza ki waliwo watonze wali ku bintu bya Mukama kwabetega tuli mirimu gya mikono gye kitegeeza olina ekyokukola yeti olina ekyokukola olina ekyokukola olina ekyokukola kati kitegeeza buli omwadduka embira agenda akole ng'abantu abadduka bagenda ku mirimu buli omukati dduka mbira ogenda okole. Haleluya. Wakati okubanga okola omwana wa Mukama ajja kwegatako ajja kwegatika n'amafuta agafuddewo kubanga odduka ogenda kukola. Yesu ebazibwe. Kati buli omu akola atya dduka ku mulimu ogwo dduka ku muki ku mulimu ogwo ogenda okola atya ogenda okola atya. Haleluya. Buli muntu kabe ku mulimu ogwo mutegedde kati Katonda omusaala guli ku mulimu. Omwoyo wa Mukama akuliridde ku mulimu agenda omwoyo wa Mukama agenda ku amafuta gali ku mulimu kubanga ebbaasa eba ku mulimu ng'okoze. Allowance eri ku mulimu kubanga otegedde okumanyibwa kubeera ku mulimu kubanga era bakumanya nti basoma. Okitegedde engoye ozigula ku mulimu kubanga oba ofuna obusaala. Okulya obulungi kuva ku mulimu kubanga oba okola. Ekitiibwa kiva ku mulimu kubanga baba bakokola. Genda okole omwoyo wa Mukama akola ati. Genda okole. Ogwo omwoyo ogumaamidde. Omwoyo ogumaamidde. Omwoyo nga gusimbye. Omwoyo gwa Katonda gusimbye. Bayibuli egamba nti bwe gwakka ku Samusoni teyamanyi alabaluba lwa ndogoyi. Mumanyi Samusoni ge yalina ge yali emanyi gaali tegamugasa essaawa eyo. Naye omwoyo gwaggwa gwalina kutamuluba lw'endogoyi. Omwoyo oli bulwakukkako abaluganda aleeta ky'otalina aleeta ky'otasuubira aleeta kinaakugasa aleeta kinaakulamuzasa aleeta kinaakutuusa amaaso. Nti olubalenda bwe bajja mu bikola gya Samusoni munaakuba Abafirisuuti 1000 nga tannababba mweruba gyangimusibye negikutuka omwendoga y'omuki. Omwoyo mutububa anadde gy'oli wakati mutabiga ngenda amasaka okubulya enjiriza bira abantu ebikabaka bantu nsomesa abantu okuyitibwa buli ku ggwanga obusamize n'obulogo buli kunze bugenda genda. Ebigere byetambuza takisi jajjivaako emirimu gya Mukama. Haleluya. Omukazi ow'okunyanga nnyina w'abenzi Jezeberi tajja kunsobola kubanga nze ntambula nkola. Agenda okunoonya aba akunoonya noonya bw'ati agamba ono alinda amuyingira yeene bwe bagenze dda ku mulimu. Haleluya. Tukole tutambule tugende ku muki. Sitaani anoonya noonya anoonya noonya agenda okugwana nga gwavuddewo agenda okugwana nga gwavuddewo agenda gwavuddewo. Mukama Yesu ebazibwe. Kana Yesu ebazibwe. Bwe tutyo bwe tugenda okubanga tuwanirira okuyitibwa kw'eggwanga okuyita eggwanga lino. Obudde bw'eya 21 Mukama agenda kubanga atuyimisiza mu kifo kino ng'ensi ekutegeedde. Abooluganda 21 tujja kuba tumaze n'okuva mu State House ewa pulezidenti omutegeeza kino. Abaaye Mukama yangambye tagenda kuvugannuwa n'ekulaga okulumyange. Kola omulimu gwa Mukama kubanga eno yesadde waali. Tebakibavaako. Kamba veeku. Kamba veeku.